Tulake na mkulonda, nituwa angula Museveni. Zendiwa no single common person, ndiwa no kubanga eze president wa Uganda owata. Na echo techimala. Echo techimala, kubanga liyo president, aliwa no mugeto. Atenga fake president, ya tude mu state house. Echo chino kuchuka. Kuchusa obulamu bwaffe tekigenda kwetagisa parliament, tekigenda kwetagisa koti, kigenda kwetagisa kwechanga. Wambe tekigenda kwetagisa chi? Kigenda kwetagisa chi? Wambe muno kwechanga. Wambe muno kwechawa. Wambe kwechanga. Wambe kwechawa. Wambe kwekalakasa. Nete mugenda kwekalakasa nga temuli organize. Bino bintu bye mbagamba bituufu biri mu mateeka, okwekalakasa mateeka gakukkiriza. Kitalo. Mwekolemu omulimu ngammwe. Making sure buli mukwano gwo gw'olina takolagana na Museveni oba ayagala kujjako Museveni. Bw'obeera n'ekyaliwo nga tayagala kujjako Museveni, funayo kyaliwo omulala. Nengo ina demu, demu nga wagira Museveni, funa demu omulala. We omuchala, bwoba oyina omusajja, nengo oyo omusajja wagira Museveni, chawa oyo omusajja kuba musiru. Yangu mama. Whatever no baby. Tuogera bina betukola. Kubanga mu miaka 10 ono baby do not making a sure see akola bina betukola. Bina betukola tubikola kubanga ne kula generation igende kudako. So njagala basaba bachi kubanga twamu wangu na atenoge na mukalulu kwacho ba mtu wa aka any time any day. So njagala babulira. Tineba tulibanga tugeze mbya kuonda tuba tugeze mu bya kwechanga kwa tugeze mchi tusange waka bakukireyo madenga banange message rama nyimu ndo tuli namba aba police na abasirikale namba bali basire ngafe ye nyinyi ni wafungwa kama sisi bali basire baba sasa mitwalo asatu mu munana zenda baka ni namba sasura 1 million atene zo ntono mwabango ina muganda wa msirikali mwabango wa polisi njagala olo namba ya 54 wande yata more than 200 kati somali ya bafunde more than 200 mwesebe ni agamba bafunde 54 taba wana chitiwa chikomeo mirambo jaba ntujizika ok atene musara so ero message njaka mujitwalira abana bonna be bakozesa na dala ba police na basirikale. You deserve better and you will get better. Our next government is going to pay you better, and after we pay you better we will demand that you treat Ugandans with respect. Ensonga lwaki abasirikale babakuwa, ensonga lwaki aba police babakuwa, kubanga nabo balina stress, nabo balya bubi, nabo basula bubi. Tugenda kutereza obulamu bwamwe mu aba police. Ateko tunabalomba sasula milioni ya fe buli mwezi, saagala kwenda mukula ba wa police oba wa local defense oba musirikale akuba bantu baffe. Finally kati tugenda temugenda kundaba buli nnaku, naye njagala mwenna buli ali wano abeere Kyagulanyi. Bameka bagenda okufuuka Kyagulanyi wano? Kyagulanyi kanawo mukono kwamba bigambo bino olwaleero nange nfuuse Kyagulanyi kubanga nkimanyi Uganda si yange, nange nyina mugabo gwe gumu ng'ogwa Kyagulanyi, n'obuvunaanyizibwa bwe bumu ng'ogwa Kyagulanyi. So olwaleero njagala tubeere ba Kyagulanyi 35 million. Aba baba tebayinza
kuzisa tusobola nawo ni mukulembeze ngaze tuchikole fena beba kya Sudan bebeta asa beba kya Burkina Faso bebeta asa beba kya Tunisia bebeta asa nafe betu tulo tugenda okweta asa beba nenye mkumpuliriza beba leda people power. Never went to my mama.